Buli lugendo lwe tutambula kuliko ekigere ekisooka. Ng'ona lutandika olina okwesibirira ne weteekateeka ng'okimanyi nti oluguudo olukutuusa ku buwanguzi teruba lwangu yadde. Buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu. Kirowooze nti naawe kisobola. Naawe osobola kulikayo mukuwumulako ko kwe tubaddemu katono. Tukomyo nate n'emboozi ya mukulu Samuel atubuulira era atunyumiza gwatandika obulamu bw'ensi eno kuba teyagwa bugwi ku nsi naye baazaala muzaale nga ggwe naye alina by'asobodde okukola oba oli awo ebiyinza okusoomooza oba okusiikuula okubaako nawe ky'okola ne tuba nga ate tukwogerako oba tukwenyumirizaamu oba naffe nga tukwegomba. Sam, bwe tugendedde mu kuwummulako obadde otunyumiza akayumba kali ak'ekinyansi katonyanga n'okwetoolola okutuuka wazuula nga tewaliwo nza kwewogoma n'ogamba asigadde ebweru asinga n'ogenda mu nkuba n'owanika emikono ontandika okusaba okusaba okuyigirawa. Nze nabeeranga omuprotestanti nga sinaba kurokoka naye nga nsaba kubanga saafunanga muntu yena wenaasoboranga kubuulira ebizibu byange nasobola kunyamba ne ndaba sirina muntu yanayinza kunyamba maybe nze kanzirukire ku Katonda ayinza kunyamba. Wabeerere wa Reverend Eruya kuwa fizi n'ebitabo ebyasooka nasomeranga n'oyo okusaba naye okugendayo nagendayo nga manyi n'okusaba kubanga nze nabeerangawo ne jjajja wange mama zara tata yali nga murokole yali murokole nga manyi kusaba nasaba nnyo awaka wali naye n'atuuka kiseera n'afa ne nsomereyo okusaba kati ne ngamba maybe nze kansabe Katonda ayinza kunyamba kubanga bazadde baganye kunyamba ba neighbors tebagala kunyamba relatives tebagala kunyamba abagaga bokukyalo wano tewali bw'otuuka ku muntu n'agamba nva mu maaso kati nze ne ngamba nze kangende mu maaso ga Katonda mubuulire nasabange Sara nze kankubuulire oli eyo ng'owuliriza otulaba ku Deruta TV nasabanga nnyo manyi kusaba ngu bw'oba oli kukubo ng'ogenda ng'osaba ne mukutambula ng'otambula osaba nga omuntu bw'aba alya erindaazi by then abeerangawo nga donati zaakajja ng'olaba omuntu ng'aguze donati gwe n'ogamba Katonda ono gw'omuwadde donati nange nyamba nfune kapasite y'okuwa donati. Omuntu bw'agula erindaazi omuntu bw'ayitawo nga ayambadde empale nungi bw'oyita kukanyumba kataka naye nga karungi oluusi nkaliko iron sheets ningamba Katonda ono gwe wamuzimbira nange nzimbira. Omuntu nga mpitawo n'akagaali nga nsaba owe piki nga mpitawo nengamba gwe Katonda ono gwe wamuwa piki eno nyamba olunaku lumu nange ntuuke nga piki eno nga yange kubanga gwe wagimuwa. Owe motoka nga bampitangawo naye nga nsaba motoka nga ntini zino za 10 promo kubanga naraba size nene nengamba zino Katonda mpayo kala katini nga wegwanyiza buli obutono kye kyakutise nene kye kyakutise motoka nene omusajja omuvumu bw'atyo eriyo najonyumiza walaga obuvumu otuuka otya ku bintu ebyakabi oba ebyomuwendo ate n'osaba obutono. Nze nasabanga ebyo kubanga omanyi kweraba n'oyegaya n'ogamba eno levu eri wala nze saalowooza nga nyinza kutuuka ku levu eno naye nga ndowooza Katonda asobola kunkolerako atista mbe nga piki ba motoka nga promo nga 10 ng'obu ezo motoka ze wansi bwawisho so buli muntu nga mpitawo muntu bwendaba ng'aguze ng'enyama naye ngamba Katonda ono gw'omuwadde sente n'agula enyama nange nyamba olunaku lumu nange ngule ku nyama nje ku nyama ewaka ndaba bajja enyama naye nze sijja nyama kati njagala tugende wali mu sekendu mwembozi yonna gye tunyumiza tukyali mu primary yes. Sekendu osomedde wa era wagisoma nagenda kiyi abeerangayo amasomero mangi agebeyi nagalaisi kiyi eyo kiyi sub county kati eri town council kati nze nenoonya esomero jasi ejaberanga nga liri
It is cheap. Diawe bei ntono. Ngabitone. Diari cheapest. Lisinga kubere sente. Kweli ononya. Zenengenda jali living. Lifana na mubi. Nabapangsa. Baji tanga. Cheap people's secondary school. Nganinya baji wa cheap people's secondary school. Di wagina no sabaye. Zenengenda cheap people's secondary school. Nensoma senior one. Ao anko wange bamuita Matia bwana kola burunji mu senior 1 mu primary P7 yenansa sora senior 1 anko wo anda wa mami wo anda watata wange kati bya sasura senior 1 nembera ngangenda kumulimira kati waje ni nemvayo wajaja Wajeni nemvayo nalimiranga January mukade kati nemvayo nendimira anko wangu kubanga ya sasura school fees senior 1 bwenabera yo mama wangu na meetinga muka anko na muvuma ngatebagara nsome tebagara bali bampere nalabye nako kati mama wangu navuma muka anko bwe yavuma muka anko Muka anko naja waka na gamba anko onumana tumute. Tumuleke. Toda muku musa sura school fees. Anko na gamba umana onu akora burunji. Ate atukolera nyo emirimu waka. Katiru achigwa na gamba mkazi anvumye. Ebi gambo bibi. Akulopa yo. Na gamba anko na gana. Na gamba onumana mugezi ajakutu ya mbancha. Teyavi ulirito. Mchara na gana. Na parking ebintu bye na anoba. Mchala wa anko. Nga ndiye yo wa anko wange. Anko te na nkweka. Nembi ulira ba neighbors nga baja nga babiyogera. No bagambe biyo nga bibi. Bango mchala genze ku mama we yavuma muka anko kati muka anko na anoba kata yagala ove wano ogende. Nengamba katonda nkoze echi. Bani msinia wanu. Tadi tam. Au ango wange nagenda namujayo neba mugamba osoko gobo oyo mwana oyo muvubuka nagamba aje agende. Anko yatia kuchimbulira. Kiba mugambi akugobe. Naye omuchara webwe yaja nangamba sam soko je. Ne mukulisayo nagamba. Bade nkusaba parking ebintu byo byonna odde wa Ningamba chichi haba dewochi. Natambulira. Ni mpakinga. Ni nginda. Ni nzira waka. Wata atiri. Wata ata wange. Ni mama wange. Neda yu mkanyumba kange. Benatuka waka. Ni intandika kuzimba kalara. Ni nzimba kanyumba kalara. Nze nazimba. Bale nazimba karina. Yechinyasi. Na tete riko broka yona. Ngani mwana muto when I was in senior 1 muchumura nga mva mu senior 1 awo I mean third term no muchumura awo nenji malirisa odeyo waka neyo deyo nankuba mpya nozimba nga kora kekinyasi kakalina kakalina nakazimba mu style nga ya chigezi kubanga abantu banjaga kala nga ngatua nga bajyo kalambura kalambura akakalina Abazungu bwe waliyo Savannah Resort Hotel ne bagambe ne waliwo mvubuka azimbe ne bajja ne baraba obulabi ne bagenda abantu bwe bagamba ngo waliwo mvubuka yakozi yakanyumba ogenda waguru nokora bwoti ne bagamba nyumba cheyo ya broker yachi atade muchi ne bajja ne bakalaba Abazungu no bakirizo kujjo kulana ne takulekera de dola ya de ku poundi tebapanga sente bakube bifanani ne badayo olebe byonnoze wakabatobo ne baganda bo obasangayo nga bali awo nga bakola kibbo balima ensi abakwatira wakabali nga balima zene nentandika kulabye naku senior 2 nenyiya nemfuna sente then senior 3 nensoma first term second term sente neze kwata kati na jeni Jeno oli mukade wali miranga wenali miranga enjara nebere enjara nyingi kataho ne jeni nabureche okulia bambi
nabira injara nyinji katao nze okora ni hambula banga barara bangu banga mu ndimiro zabe ne bagamba agwete tetkwagara kujja kutuyamba chigol munaku abantu nga bansosora nyo na ejeni ya nyamba nyo atenjale gudde jenta ina chakulia e katao senior 3 second term sajso yonna sajso mau yes 3 yeah then nenzija mu third term nenzija na amanyi nga zinganga zinkurembera chipi pose gungo go kulembera atasoma abera mu abera mu kulima kupakasa naye nageza hangako buli week nga nsoma buli week nga nsoma emirunde echi ebiri mu week then emirunde esatu ngenda kulima anonyemere olalanga anonya fizi nga nonya ka sente ka uniform nebirala munabiranga mu nyumba buli kintu kyonna obeddomola oba preti oba ki buli kintu kyonna nze nga nyefaako kubanga bazadde tebasobola kunyamba vuka yezimbo limu kayumba kake kinyasi kuno kakalina kali akaso kawakakola otya bawayongereza kano ako nakavamu kubanga nakazimba nga nimupi nga nimupi 2 ne p3 nga nyakaberamu ako nakavamu ne kakadua nenzimba akakalala kubanga kali kaberanga katini nyo nenzimba ke nenyongera ku size tuzee kusomero olimu S3 okudere buzo obasinze third term kitegezo gena mu S4 nengena mu S4 mu S4 katao naja abasawo babo hajanga kaziri bajja kusomero kola ki nga bakora mu town ya FH hajanga kaziri by then ngalina tayebwa nengena yo nibanga ni baba gamba eri wali yakavubuka ako kagezi ate kaberanga ne jaja wako mukaka huyo mama zara tatu atoyo mukadde ye yawe beranga ngawa abantu ba kigezi edagara lyabo banga jaja wange atuka ko myaka mingi amaso ne gagana kulaba yaberanga ne garden ye miti ya habo imibazi dagala kati kati nalama bwe yalemwa kulaba abazadde bwe bangana ne nasoka kubera ne jaja wange na amaso ni gagana kulaba kuwe nyaka kadiye kati ze nansomesa buli mutigo na nabi nsomesa nga ni mwana muto bwe yabinsomesa ne mbikwata such that abarwadde bwe bajja nze ngende minoge mbimuwe dena biwo mulwadde yakusomesa ebintu ebyo ngo bikwata muto aba yina akatabo muwandika nga biwandika naberanga naye naye natuke kisera nafa bwe yafana osigala nga gwokola kubabadde bampitanga doctor even nomu orevo ne erevo abantu tebategeranga erinya jange bampitanga doctor or abandi abalala ne bampita herbalist bwe wasomeranga wajanjabanga kubayizi nga mbawadagala jajali yakuyigiriza ugena kutale nolinoga even nanga barode baje ne waka naye ngaba tebatu wanga sente manyize batu wanga awe mbadeje tega sangu wakola usente uzaku ngaba tu wanga ngo bibiri bitano umurara na gamba nja kunonyera urusi sometimes ulaba ngaja na kasimo nga kakuwa sometimes abalala ne gukusinga waline kisanga chingi omuntu bwaje yajanga omuntu bwe yajanga nga talina sente nganze muyamba nga nine kisa chingi naye nganze sirina wakunyamba bas o kazire bwe yaja ne baba mgamba oeri wali yakavubuka kamanyi habo yona bajanga ne bambuzanga ko abantu bo kucyalo bibaga bakazire kati nange nemfuna relationship kati nga in charge funa nga manonyera dagara tayebwa nava wakazire yali ngakora na kazire kati nze tayebwa nangamba bali baveko then tuberewa ompebuli dagara lyonna banga nze naberanga mugezi mu buli dagara lyonna nga ndimanyi bajjanga batya nezine motoka ezijja nezirika ekizindalo nga bayimba babajjanga batembeeya awo abaana bagendanga ku radio ne bakora talk shows ne bagamba abasawo baveeno bakebera manya bali
Baline dagala ya rusazi alaje bichinge bintu binji birwadde binji ne basomesa ku radio enchaba rwadde ne bagendawa chimu town kubanonya ne nkora ne tayebwa nze nacho era tayebwa dagala linji yagendange waffe waka nga tuno nga nze nga ntwa dagala nga ninoga niteka waka ye naja na ne motoka na atwara tayebwa yansasura ko fees ya senior 4 ne senior 5 nga mchwera dagara nga kusasuye senior 4 ne senior 5 katao mulagiriranga katao nengenda netaibwa nengenda clinic nange nga nkopa yebirara nabanzi jaka magezi gahabo nze nange mbazi jaka gechisawe birara kati bwe namara erevu nenda ba center za university sizirina nze neyiya nengenda munakofa akosa waliwe kitongore cyane akosa kirabira yes kirabira abasaho bantu bahabo ningenda by the way simono musaja bamwita musasizi kalimu musasizi oyo musaja murunji nyo oyo musaja ya mera natuka yo naba nechisa chamanya wari uno mara bamwita ni wamanya owembarara doctor ni wamanya owembarara oyo musaja na yanyamba nyo kati nengenda munakosa nensoma kubanga zibasanga jona mbimanyi nengenda ku training ne bampa certificate ne bampa certificate nemvayo bena vayo nenkora company yange ngabajitanga twajitanga better quality better quality uvude munakosa bakwa ni certificate okoze company iyo yeah bena jikolanga nembula fund ba money kati nembera ne watayebwa nga nkora yo nemfuna company ndarabajitanga Green World International nenkora nabo kati nenkora mu company zisatu nganyia sente nje tageri nkore bwana bera ngao hajangu musaja wahabu nakore kirango nachi wandika bubi nengamba sebo lwacho wandika bubi kirango yajanga ngakore kirango ngawandike kirango ngachi wandika bubi na enchanga akebera ngakore mitwaro nge ngakumi 5 yoka zena muwandikire kirango ne chikora send azisinga ne talk show ne muwandikire kirango chakoranga mitwaro 5 nente kama bunuza menti nente kama bintu binji musajjo uyu nanjagara aho wenyini saa mu tugenda kutandikira ugambye sente za university zikubuze zenenge na munako ngena munakosa ne bakutendeka nokola company ya soko ngami wajita better quality nokola endala katao nakoranga ni watayebwa nenkora no mu Green World International kati nemfuno yo musajjo mulala bamwitanga Dr. Ayamba ya by then yakoranga aya ibyari bajeta bamutamba hapo clinics ne tugenda yo nengena naye nampitanga kubanga namukolera ekirango ne kikora sente nangamba kakaza kana kavubuka kato kali na magezi na ntwara kati ne munga ne twakoranga yemeza gabiri sente ne zigana nengamba ino company teriko mukisa tukole company nda mpulide Ayamba tulabi katuna tutuka company ya Mukama Nayamba yes. Wejira yes. Tugenda utandikira abaleba Dota TV njagala kubebaza okubanga mubadde na fe tugenda kubate tusimbula okuvaawo kutuna batu damwate okubanga tusisinkanye ne program ya feno nawo sobola mbebaza okubanga mubira kabira buli wa Sunday sawa zinubiri paka sawa 3 tubera kone program wenu tubaitira abantu abinjawulo ngolo ayo twalese Mukama Nayamba oba Samuel tugenda okubanga tuongera okusetula emboozi eno okutuusa bwe tunaagigusa Dota TV tukole buli lugendo lwetu tambula kulike ekigere ekisooka ng'ona lutandika olina okwesibirira ne weteekateeka ng'okimanyi nti oluguudo olukutuusa ku buwanguzi teruba lwangu yadde buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu kirowooze nti naawe kisobola.